ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو بس الله تبارك وتعالى أسبوع سيزوك جمع درسين ونقرأ ديرو نيتون دا ودو كيريوا kali edanga tshaginda maso ne bulugu maran ekitabu mutusomera bulijjo kusande insha Allah eja baganda afi bategekerida rusu tugenda kubaawo tujja kusomera ripotera afrikana insha Allah kusande eja tugenda kusomera wano kumacha tujja kusumira ku hotel Afrikana rakuba kadde kachukamu tujja kusalira wadhuhur shoke tandike okusoma mnairo hall tuwira likirira nti kusasula sente nachi aa bali abakutegekedde bakusasulira insha Allah gojja una kitabu tuna kalamu era darusu ya feyo inakuwa mu format yemu bweti format yemu tugoberera kitabo insha Allah tabaraka wa taala era njja kubasaba munzijukize nga tumaliriza nzire mu nkoogere kubanga nzimina nga abayizi baffe bakusobera ne bwogaa nti bannange tugenda kumulamu wiiki ssatu nga situsoma buli sande bakeera wano n'okiranga tulina gurupu yaffe abasomi kwe tuli ne tukitembayo buli sande bakola ki bajja oga twalanga nefutuegeza emirundi ebiri esatu tutekane ku gurupu nombuza ku gurupu toliiko kwendi kyati bagenda era sate nze mba ndi eyo masafaari ne bankubira esimu oba meseji abayizi bo bali wano bajjudde lwaki oba bagende toliiwo ati bannaye twabagamba ne class monitor n'atimba ku gurupu naye simanyi lwaki bwekityo kale kati nitwali buzibu kujja ku masjid kubanga eno masjid esobola okugibwako buli akolaki ayagala kati insha Allah ensonga eyo njagala tugimanye era tugigoberere insha Allah tugisemu nkola byaunihi tabaraka wa taala omulundi oguddako empisa Sheikh Jabbar ubayati waloka agamba kuyatimbako nga Sheikh ayogera ku mpisa eza class ninga kana kuwaza nga bwogenda mu classroom ez'okusomero lecture rooms ate tuziwa ekitiibwa n'okusinga amasjid wekimanyi nti omuntu ali mu class ng'omusomesa asomesa ku ssomero tafulumanga bwayagala ni wano omuntu wano mudalasa afuma emirundi enaku etaano omuntu ali mu class ng'omusomesa asomesa wa university wa secondary esimu teyinza kubaako ni wano waffe tuli masijiri jukira tuli masijiri akulaga nti akwata esimu anja tuka saa taano awo amakulu classroom zituziwa ekitiibwa n'okusinga masjid kikyakuswavu ayitibwa imamu Malik imamu Shafi Muhammad bun Idris Ashafi bamutanga Muhammad bun Idris Ashafii rahmatullahi alayhi bamuzalumahu wa 1500 hijiriya yasoma kumusomesa we imamu Malik emyaka esuba mu 10 naye imamu Shafi aga nti nga niwe kwabanga kubikula bubikuzi kitabo abikula olupapula oluddako nga kimutwalira obudde bungi si kulanga oddoboozi empapula zikola eddoboozi okubikula olupapula agende ku peegi eddako kimutwalira obudde bungi si kulwa ng'empapula zikola ki
zikola amaloboozi ne gatawanya dalasa. Esimbu ezivuga bakwate ne bayogera naye akaama ate tawulira ng'ayongeza eddoboozi, bwafuluma wadda, bwafuluma wadda, bwafuluma wakuba enzigi ate mu classroom tasobola. Kati kambuuze classroom ne masijiri kyesinga ekitiibwa? Answer, of course. Naffe tubikyusiriza ddala ddala era kyobola abasajja bali irimu yaabwe yabagasa nnyo nga Imam Shafi. Ate yaffe tetugasiza, tetugasiza, tewali respect. Kale njagadde nkuone ku nsonga eyo tugiyisaako amaaso. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى أربعة ويزيد ما شاء الله ويزيد ما شاء. حديث جتوا سيمبايو نتوغنزي وكلاب الصلاة الضحى كوانغن يصلى مصلي إذا السنة تشاري مشتابي شوغيرا كصلاة إذا السنة يصلي الضحى إنمو بيقام بيرنغا في سطر السوكا era kazayo obudde twabulaba etandika enjuba ng'evudde ekigiro ky'effumu n'ekoma ng'enjuba esentalinze wakati w'eggulu kasita oyimirira nolaba nga ekisiikirize ekyo okirinnyamu kyonna oba nosawo bboto wooti nolaba nga ekisiikirize kya bboto kyonna kitudde muli bwebudde bwa dduha bwe buweddeko object ng'ekisiikirize kyonna ekimize kubanga okusooka kiba kikyalimu eno obanga kigenda kuddamu kiyitemu eno olw'enjuba okutandika okukyuka naye kasita kiba ng'ekisiikirize kyonna kituddemu object yaakyo awo dduha weekoma etandika enjuba evuddeyo ekigero ky'effumu ebigobo bya nnabbi sallallahu alayhi wa sallam byonna byakunnyonnyola ekigero ky'effumu nga tirinagendako muggo kubanga kafumu kaba katono bwe kati nibakawangako omuggo gwe bakwata kati effumu lyayogerako kekali akuuma mishkas bakata mishkas akali akafumu gwokka nga tikuli muggo arrumhu lyeffumu nga liriko omuggo naye kiyali ategeeza mu hadithi eno enjuba ng'evuddeyo ekigero ky'effumu eritanagendako muggo kaba kampi nga bwe twalaba mu kitabu ljanais utiya nabiyi sallallahu alaihi wasallama birajulin katala nafsahu bimashakis falam yusalla alaihi nabi sallallahu alaihi wasallama bamuleetera maiti y'omwami eyeefumita n'akafumu mashakis jamu mishkas mashakis yefumita nakafumu emirundi mingi neyefumita fumita bwati neyetta falam yusalla alaihi natamusalira sallallahu alaihi wasallam kubanga okwetta zambi mazambi amanene kyenjagaddemu katala nafsahu bimashakis yetta nobufumu yawefumita naddinga nokwefumita paka lweyafa kati enjuba the ball kubanga enjuba erina mupiira bwe gumala okuvaayo eri wansi nga ka distance akali nga ball eweddeyo yonna kenkanankana akafumu ako awo dduha weetandikira ensonga eyokubiri kulaaka ensonga eyokubiri ku dduha omuwendo gweraaka esanikana bbiri paka munaana alal asah kyekisinga obutuufu wadde nga waliwo liwayiraga ekkumi n'ebbiri naye omuwendo gweraaka eza dduha ziri munaana ennyingi ezisembayo okuba ennyingi naam anna nabiya sallallahu alaihi wasallama salla salati dduha aruba nabi yasalira akanya oluusi ngaayongerako amakulu ye tiyakkanga wansi wa nnya sallallahu alaihi wasallama jukira w'amaanyi ye mu imaani fabanafu sala yebbiri ennya zezisembayo wansi kubanafunafu naye zitandika nabbiri yewe yalinga anafuye ngaasala nnya
Rusi nga yungira kuchaba sote. Ya hadithen. Naam. Wa anha, ila hadithi vakuye, anaha su'ilat. Hal kana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama yusalli dhuha. Qalat la illa ayyaji'a min maghribi. Illa ayyaji'a min maghribi. Hatibu wa mbuza baizbe, Aisha ina baizbanji, radiyallahu anha. Nabi ya salanga dhuha, sallallahu sallama, nabaganti nedda, okuja kunga vasafati. Qalat la, illa ayyaji'a mimma ghibi. Okuja kunga vachichi, safati, ya salanga dhuha. Atiranga hadithi ntufu. Kati hadithi so seraze, nti ayie nyinyi atusomesa nti yasala ngarakanya tikatalaga nti tiyasala nga dhuha okujja ko uliyavanga safari sallallahu alaihi wasallam ekikulu ino hadithi etegeza nti tiyajikwata sunna ya dhuha tiyalinga ya deire inati hadithi chetegeza okusala kwa nabi sallallahu alaihi wasallam dhuha muhadithin kulaga nti yajisalanga deire Nifati tujitaga deire kwa nti tulibubi, mazambi, mbukende, evu. Yene sara ye, sara emu, fesiwe tusara, usaro roza bino, nebili. Makuru neke ndera nyo. Illa ayaji amima ghibi. Wakujia konga akomyeo, waka. Echigambo ghaibu, chivamu ghaibu, ataliwo. Makuru nga mazibanga dere nga ataliwe waka, na ija akomao. Urunu ya salanga salati dhuha. Naam. Damu hadith. Wa anha aydan ma raaitu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallama yusalli subhata dhuha wa inni la usabbihuha. Tuwetu shariku hadithi yili narete indala. Ye Aisha gati raba kuru nakunuru munga nibya salat dhuha. Niya jisara. Subha tabbuh, ekigambo subha, olusi kijjanga kitegeeza sala. Subha tabbuh, yani salati dhuha. Ekigambo subha, mu Qur'an. Tasbih, mu Qur'an, mahadith, olusi kijjanga kitegeeza kiki? Sala. Fa subhanallahi hina tumsun, wa hina tusbihun. Yani, فسبحان الله حين تنسون وحين تصبحون اتجيزا مكسا الصلاة حين تصبحون وما شاء صلاة الصبح اتجيزا مكسا الصلاة كانت عائشة لازم تسال بكو نبي صلى الله عليه وسلم سامر اكون غسل الضحى ننزل جسالة وكبان قد يمر با تشجع وكبان نبي يجسالة Kubanga si ibada zona nabizi yakola sallallahu alaihi wasallam tibasula bono mulam katata disi ja sosa tugi nabi asalangira kanya iza subu iza dhuha ya jisuma kubanni gubine bitsumisa tabisuma ku nabi direct jisuma kuchi kubanne techina buzi zona disi ntuf ya jisuma kubanne ti nabi sallallahu alaihi wasallam yasalanga dhuha ira kanya Tulifena, katini na gandu wa ini la usabihu haa, nienze njisala. Samu lakunga ajisala, nienze njisala. Katala jisala, atianga atena kujulisi. Akweso kujulisi waje kubane, abalala, abasumi bayirimu. Akweso kujulisi, waje kubane. Kuwenga nabi Hurayra, tuchimanyiti ya sida mukaleti. Nii kabaka utusumisa hadithi. Yesija kubayi sabu. Yajisuma kuchi? Bashabu. Ridwanullahi ajma'in. Damu hadithi laini esembeyo. Ma ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Samu labako. Nga sala subhata dhuha. Subha tugayi salah. Salati dhuha. Subhata dhuha. Salati dhuha. Qat. Namundi nogu. Wa inni la usabbihuha. Nihinze njisala. Inni la usabbih. Ekigambo tasbih
tumanyimu subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, niyo rusi soro kujanga kitegeza te sala katibi yonne byonne biri muno mu hadisi zine satu esoka salati dhuha weri tiwali kijigana kubanga tiwali hadisi ezenge kijigana ekyokubiri omwendo gweraka tulabye ziri bbiri ku munana ni waliwo hadithi jamma sawo endala wan Zaid bin Arqam radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الأوابين حين ترمض الفصال صلاة الأوابين حين ترمض الفصال زيد بن أرقم صحابة النبي صلى الله عليه وسلم زيد بن أرقم صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وصحابة أبي مدينة Elanga yali mulwanyi. Era Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu yalla kuyisi ziteka yakuluna la irraja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Suratu munafiqun. Naam? Naam. Abanna fusi betwali mutalo olumu. Abdullah ibn Ubay ibn Salul yalulimu. Na atani kogamba banne. Tibetude Madina. Badabantu wa wansu kenda bafurumia. Vemu chifuga chafi Madina. La inrajana ila Madina. Yonadu yomu chifuga chafi Madina. Tukenda kufurumia mwa bantu wa wansu ba. Ategeza mu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ali adhal wa wansu. Ye wa chitibu. Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu nawulira ebigambo ebyo nagenda naloopa ewa nabbi sallallahu alayhi wa sallam ne bwe yagenda okuloopa yasanga watuddewo bajenozi bonna bana Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhum jamia yayogera bonna bawulira yanavawo nagenda niye aba yakagenda malaika Jibril alayhi salam nejani ayezu baya kavao malaika Jibril naita ayezo atina binasi nasumira bana qul lillahi wa fa inna al-izzata lillahi wa li rasulihi wa lil mu'minin walakinna al munafiqina la yafqahuna la yalamun ziri bili esoka la yalamun soka la yafqahun atedako la yalamu ebigambo ebyo byayogera saba nafusi amiru wawe ne Jibuli eno yakyali amiri wadde yafa Abdullah ibn Ubay ibn Salulu ne Zaid ibn Arqamun yabiwulira ne bimukyankalanya nnyo nnyo okuyisaamu nabi wa Allah maaso omukakanya ugamu tembo nabi wa Allah wa wansi ena timu yeji ya bilanga na yo ilia mululimene muluzise kwangu munafusi chitegeza alia mululime ni muluzise kashabono siwa kusaga era Umar ibn al-Khattabi radhi ya Allah na gantie ye unyanyo yali ya kavao wati nabi nabasumira ayezo musuratu al-munafikun bali mutalo olumu mutalo nabi ziyalimu sallallahu alaihi wasallam nga kuolu kubanga Abdullah ibn Ubay ibn Salul yali musajja wa nabi nnyo nnyo tebitagambi kasebu era nga bwamusinkana bwe tikasimayiro kokka akabeera wa kumbi wano wajudewo busunu kubanga wano kirala ne wano kirala oyo muntu asinga okuba omubi ennyo mu bulamu bwo akulaga ekirala wano mu maaso nga wano waliwo ekirala ofundangako n'oli akulaga ebifaanagana wano ngaekiri wano kyakulaga wano wetalina buzibu watakwagala n'akulagirawo niye amyusa wano n'akusekera ngono obukyayi oyo mutyanga era agenda kukukosa
abamu babaganda baffe benyini, abamu giba mikwano gyaffe egiri close. Niye abo ababiri okulaga ekirala ku feesi nga ku mutima kuliko kirala, abamubi tawoneka, ogenda muwona otya? Ono ye Nabbi sallallahu alayhi wa sallama, Allah yali amutegeeza. Kitolaba nti baseka nti babewala si balungi. Kati Abdullahi Ubayi ibn Salul yayogera ebigambo ebyo, naye nga bagamba ate okugamba nti bebe wansi bebe kitiibu. Walakinna almunafiqina la yalamun, babanafusi bakimanyi nti Nabbi ow'ekitiibu sallallahu alayhi wa sallam n'abakkiriza baali nabo ebyekitiibu. Obalaba ebebbeeyi kubanga Abdullahi ibn Ubayi ibn Salul yali wa nnusu, yali mufunyi, ava mu famire ya kigagga ng'ayambala n'atonya. Ate Nabbi sallallahu alayhi wa sallama si mufunyi, bali nga ne focus n'ebirowoozo bitu biri ku ebyo, kwambala kutonya mmooli ekole ki? Amaanyi ge, ebirowoozo bye, umegenze etya mu maaso, si kutonya mmooli. Ekimusuza ng'akukunadde mu buliri, umma egenda etya mu maaso. So singa bano Abdullahi ibn Ubayi ibn Salul bya maridadi bya bufuzi simanyi kubba sho ebyo kufuna likes ensi kumumatira kumuvunamira ensi byo bibaali kati nga balaba Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ne ttiimu ye bantu baki bawansi. Yazid ibn Arqam ono al Ansari radiyallahu anhu sahaba wa bei sebo siwa kusaga niyani kati ya tukulembeddemu tuyigiriza Nabbi agamba sallallahu alayhi wa sallam salatul awabin hina taru madul fisal, esala ya bene nya al awab kitegeza at tawab isbir ala ma yaquluna wadhkur abdana dauda dhal aidi innahu awwab. Surat Sad. Isbir ala ma yaqulun wadhkur abdana dauda dhal aidi innahu awwab. Al awwab yani at tawab. Gwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gumikiriza byayogera, gumikiriza byakwogerako. Ate ofune n'ekifaananyi ku Nabbi wange gwe natuma gwe yeta Daud, eri musajja w'amaanyi ate nga yeenenya. Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muri rifaro hospital mmanyi kye kitegeeza olwo kibata rifaro hospital mu katundu ako yaba munene okurifaringa nti wano tetujja kukusobola genda egindi. Tebenza kulifalinga ati wa wansi au kulifalinga wachi waggulu nti endwadde yo ntugisobola mulago. Ni Nabbi sallallahu alayhi wa sallam kaseera kano ebigambo byali bimususeeko. Allah gavuga nti isbir ala ma yaqulun, ebigumire eyo yedaawa obwe buweereza guma. Wafukuru abedana Daud katika nkulifaringa ku muddu wange bamutanga Daud alayhi salam. Amakuru yasanga obuzibu bungi. Dhal aidi innahu awabe bali yalamukagambako innahu awab, yali musajja yenenya. Kati salatul awabin yani salatul tawabin ategezamu salatul duha yibaita salatul awabin, esola y'abantu abeenenya abeetefutefu okwenenya. Tulowooza nti bano babukira bukira ebikola by'obuseegu nti asobola okusala eswala ekyo. Esola y'abantu bakwenenya abukira kano akawala akawereza emmere nekali nekano ka anet nekali bwanasala duha salatul awabin esola y'abeenenya hina tarumadul fisal esinga kuba nnungi mu kaseera ng'akasana katabuse. Tarumabu arramubu kitegeeza shiddatul har, akasana akangi
era mumuva Ramadan mumuva ekigambo Ramadan Ramdu mumuva ekigambo Ramadan kimwerabira nti Allah yatonda abaana Adamu buli abantu bonna gye bawangali baba boogera example baziwera bye bamanyi bogenda mubashiga balunzi boogera nnyo ku nte kanabi agamba sallallahu alaihi wasallam nti eswala y'abantu bano ab'okwenenya akadde kaayo akasinga obulungi ng'akasana katandise okutabuka ng'ennyana wansi wazookya alfisal sagiru libil alfisal sagiru alibil eŋŋamiya ento ibeta fisal abaali balunzeko ku nte ennyana tezigenda mu ttale tezisobolayo ennyana tegenda sigala waka waliyo okubuka ebiswa kukkirira akaserengeto okwambuka ensozi eba tennasobola esigala waka n'eŋŋamiya bwekityo bwe kiri kati zisigala zitudde enjuba bw'etandika okwokya wansi watandika okwokya neziyimukawo kyategeeza ekyo ti hiina tarumudhu lfisaal ennyana bisitandika okufuna ebbugumu nezitandika okuyimukawo awo salaati dduha ke kaseera kayo akasinga okuba akalungi yageraageranya ku ŋŋamiya ento etudde wansi niye olw'omusana gutandisa okutabuka wansi batandika okwokya neyimukamu hiina tarumadhu alfisaal ng'eŋŋamiya ennyana zitandisa okufuna omuliro wezitudde ayina kgeraageranya ku ŋŋamiya kubanga zibaalundanga na ne makanika wa booda waba akunyumiza ageraageranya byamanyi mugalagiye kubanga byakulaki byalinamu experience kati hadithi kyetegeeza kyekiruwa mulimu akantu kamu mu hadithi akaseera ka salaati dduha akasinga obulungi kuba leeti buli weekeerewa weesinga okuzitowa ku ssaawa ttaano nnyakitundu ttaano ttaano kitundu eyo weesinga okubeera ebbeeyi neno yonna yonna ekkirizibwa naye buli weegenda ng'ekeerewa ng'eyongera okuzitowa naye hadithi eno si nyangu yakuvunula yakozesa ebigambo byonna byonna bya munda salaatu l awaabin hiina tarumadhu alfisaal ekigambo fisaalu kitegeeza al infisaal okweyawula ku kintu na eri kyagituumisa fisaal kubanga tanfasil min ummiha ebyetandisa okweyawula ku mama waayo nesigala tanfasil min ummiha yeyawula ku mama mama n'agendayo nesigala kyekitumisa fisaal ento sagiru libil sagir al ibil gyebayita fisaal nam wan anas radiallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama man salla adduha ithnatay ashara rak'a bana allahu lahu qasran fi ljanna anas bun malik kwategeeza waga an anas radiallahu anhu ategeeza anas bun malik sahaba wema omuweza wa nabbi sallallahu alayhi wa sallama enzaala y'omumadiina twamwogerako ebigambo bingi anas bun malik radiallahu anhu nga tulaga mu hadithi eno nti nabbi agamba sallallahu alayhi wa sallama man salla adduha ithnatay ashara raka omuntu asala adduha eraka kumi nabbiri eno hadithi eraga nti ate salaati dduha esobola okuba raka kumi nabbiri naye nga hadithi erimu okubuusibwabuusibwa obutuufu bwayo bana llahu lahu qasran fi ljanna allah agenda mumuzimbira olubiri mu jjana eraka kumi nabbiri naye nga eraka ezisinga okuba enywevu ku salaati dduha munaana ekumi nebbiri hadithi ebuusibwabuusibwa naye mulimu akagamba akagamba nti bana llahu lahu qasran fi ljanna allah amuzimbira olubiri mu jjana aljanna kusur
obulamu bw'omujjana mbiri bijjudde mbiri, temulimu maka, temulimu 15 kw'5 3 kw'2 nazimbawo emizigo zange ebiri ndi omwo. Fomati ya jjana mbiri, kubanga obulamu bw'abantu bagenda okubeera mu jjana tusaba Allah agituwe bufanagana, tuyinza okubufaanaganya akatini ke tuyinza osiigirako ekifaananyi Kabaka, kubanga Kabaka yabeera mu lubiri alina abamuweereza bangi. Oyo muntu ogwo ng'afunye ejjana alina Katikkiro, asisitanti Katikkiro, alina bapapisimanyi banankani abagalagala abanankani abeera olujja. Oyo muntu ogwo Allah agituwe ekifaananyi kye tuyinza okukusiigira ekitini tetugende kifaanagane naye eky'omujjana igwe wekka ogenda kubanga Kabaka. Abagalagala nga bali awo, abagalagala kitegeeza abasirikale ba Kabaka. Obwina byebagala okwogera olabikwogerera. Allah agituwe. Oyo muntu oki ngaliko ate abantu alala nga 50 balabirira mu boosi kubanga yakukola n'alwana neyerekereza byerekereza neyerekereza otulo agende mu jama neyerekereza ebyabakyala ng'abeetaaga neyerekereza essente ng'azirabako essente essente ng'ozirabako awo kisiza ngumi wabula nga bagala akantu ako ofune 40,000,000 mudakiika 2. Baana bange tusabiragane naye ebintu si byangu. Tusanga obuzibu nga bagenda baagala ka vidiyo kadakiika egi 10,000,000. Ffe tukolere ka vidiyo oyogere ku nsonga eyo. Just ka vidiyo nti bannange ensonga eyo wetinebwete 10,000,000. Naye nga wallahi si bya halal. Naye 10 ani ataliyetaaga gyaliwa? Hata n'abagagga ate betumanyi ab'amaanyi ezo 10 naye azikolaki? Miyoni 10 ozimanyi gwe bazikuteerawo naye gye zikoma. Awuukawo okwogejja bugezi otuna nakuvaawo ga nti eryo 10 liryo otandika okugejja oba oti. Abakulaba ng'otambula ng'ogenda agaa no omusajja abadde ki? Ekigere kino kirinyeeno kino kirinyeeri kiki sente weeri okwerekereza. Ate abaseeka bafa abatusomesa batikanga nnyo mu dduwa, ebibatumira biba bingi, ebibatumira biba bingi ng'ate beetaafu, tekirekekayo jama. Era ogina okutunatulamu bwoti kale nga kiri haramu naye n'obwa haramu si bwe buli awo nti kabiira sizambi ddene tugende. Naye mu maaso ogenda okulaba nga wakosa umma olukosa olutagambika olwakasente. Sura Allah tabaraka wa taala bwali basazeewo nti oyo muwadde jjana agenda kuba kingi, agenda kubeera kwini, kubanga wano bituyita mu bintu bingi ng'ate obulamu bubyetaaga. Ninoga nti eddiini yange kankikulembeze kwekyo. Kati obulamu bw'omujjana bwa kusuru jamu kasr mbiri. Tabaraka alladhi jaala fi ssamaai burujan wa jaala fiha sirajan wa qamara munira. Walwendala tabaraka alladhi inshaa ajaala laka khayran min dhalika jannatin tajiri min tahtiha alanhar wa yajalu laka kusura wa yajalu laka kusura. Ejjana embeera zaayo za mbiri si bikomera, embeera zaayo za mbiri si siramuzi ngeri waffe gye tusula mukafunda munankani bano balwanye babibeeridde omwenge bano ibanangala taasa siramuzi wabe emisango mukatanga kubanga ennyumba zizaaniganye ono mutamiivu ono munywanjaga ate ono yeetunda. Kati banne baba basatu basubira kuwangala bati ate nga bali close bati oluggi lwono we lukoma olwono we lukolaki we luli onenjaga emukubye n'oli omwegumukubye kati wayingirawo ate yeetunda
abana tugenda bakuza tutya mu bantu abo, kubanga byasanga byakubawo. Naye yo ejana kusuru mbiri ndamu hadithi era imamu tirimizaga nti wastagrabahu, eri gharib, gharib yani dhaif, algharibu fi lhadith yani dhaif iba naf, kubanga eraka eza salatu duha ziba 12 ya ziba 8 so si 12. Naam. وعن عائشة رضي الله عنها قالت دخل النبي صلى الله عليه وسلم بيتي فصلى الضحى 8 ركعات. كاتينو حديثي يشكتولا قوي كموندو قوي راكا عائشة لقان نبي ينجل مكاكي ناسالي راكا منانا إذا الضحى إلا قمويندو وقسيم بيقوى أمرونج راكا منانا. نعم. Ana agambye nti ekyo nakyo bamugamba kigambe Aisha ayogedde nti wali mabega yagambye nti itira bako nabbi ng'asala essala eya duha ati wanatugeya sala 8 arrawi adira bimarawa byonna Aisha yatusinga obitegera byatugamba wano byonna hadisi ati tizina buzibu. قال المؤلف رحمه الله باب صلاة الجماعة والإمامة. هم لذا أكوجرا وصلى السنة إذا سوود أكوجرا كو وانو. نهي وانو إيش إبن إيش أبسط جبنا بايرين بزبونيو. كمتستس إسوا زوننا زافو أكوجرا كو إذا سنة إذا شنو. كتاريس إشتابي شوكرا وصلى إذا جماعة. Wali swali za jama nga za sunna ajazili tamasu nga istisqa kusaba Allah tuwe nkuba nga kusufu kusikizwa kwa mwezi nga janaza eyomufu wanaada wala kuswali za sunna za chinomu nga dhuha layili tahajudi witili nekati wanumetulaga agena kuleta za jama za sunna. Olw'okuba nti okusaala eswala eya jama kuba kulina kubaako imam akyayoda bigatta babu salaati ljamaati wal imama, omulyango ogwogera okusaala eswala eya jama n'obwa imamu. Obwa imamu obwo tulina abantu bangi nga bakola obwa imamu ku mizigiti naye nga tatulanga kubusoma bunga bwo. Buvunanyizibwa bwa imamu buvaawa abawa mpaka wa ekisawe ky'omupiira ekyo mukiraba buli muzannyi akuba ennamba bagimusomesanga yiyo nti namba 3 nti akavalinga eriya weti olina okudduka okuva wano mpaka wano bwegubeera mu kifo bw'ekiti oba wano bweguba mu kifo bw'ekiti obeera wali tafadda tuli fenna n'obwa imamu bwe buli tewaliwo omuzannyi ali mu kisaawe atamanyi nnamba ye eva wa mpaka wa era alina watalina kusukka ne bwe gugenda ne gulwa eyo etavaawaawo. Nze nali muzibizi manyi byenyo byakuzibira namba 3 alina walina okukoma nga ne bwe guba guluddeyo ne gulwa eddakiika 10 etavaawo waaviirawo batuteeberaawo so si nti nogulude okujayo kangende eri kikyengezaako okutegeeza wano obuvunaanyizibwa nva wa mpaka wa wal imama agenda bikonako mu kitabo kino. Baimamu baffe abasinga ku mizikiti gyaffe yalowooza atukulembera mu swala mwokka n'ebwiro otukulembera sebo nga bwe tukugoberera mu swala ng'otusaaza n'ogenda ku mavivi ne tugenda ku mavivi n'ovaayo ne tuvaayo ne mukatale tukugoberera ogula otya bwe olinawo edduuka otunda otya ali azamanya abantu ababba ebipimo akendeza ebipimo imamu tetumugoberera mu swala mwokka tumugoberera n'ebweru w'essala abakudwa abakyakulabirako gye tuli mu swala n'ebweru w'essala
kati agina kugira kusalatul jamaa nobwa imam. Salatul jamaa eje mulaba singa bavuka ba umenu bategera nadira bavubuka emigaso ejamanyi ku salatul jamaa jibaina bavubuka emigaso jibafuna mu salatul jamaa kubanga joku mu kudingana salatul jamaa joku myo kunafu ya shaytan buluddingana omuziki kyokuyimiriza usala etanu masjidi onafu ya shaytan muyokugwirana n'abakyala onafu ya shaytan muyokugwirana n'ebyedduniya bino kutamirukuka batabani bange nzogerera mbagamba ekigambo kimu nti omuvubuka yenna omusiraamu ngabbirira omwenge kiva mu kwesamba muzikiti kizibu nnyo okubanga oddingana omuzikiti n'okwata ku cupa wegina otumya bavuka basiraamu ku kyalo kyammwe ngabbirira omwenge ojja kulaba yesamba masjidi yesamba salatul jamaa kizibu nnyo okubanga obeera ku masjidi dhuhuri masjidi asiri masjidi magari masjidi tiyatokate ku cupa ayagala okunafuya shaitaani mu bulamu bwe nga musajja masjidi ayagala okuba nti shaitaani emusaitarako muwamba emwefuge emweze nga yeesalawo gwenafuya masjidi buli weesamba masjidi buli kimu ojja kikola buli zambi ojja ddikola tayimu etuuke ng'osigaza ekintu eki linnya ono ebadiru oyo ebadiru kisoboka abadiru bayinza okukola ebyo nga wasigaza ekintu eki buli weesamba salatul jamaa bino byebirwadde byolwala ekisooka omuntu yenna yeesamba salatul jamaa ekirwadde kyasooka okulwala kugatta sala tyekirwadde kyasooka okulwala kugatta edhuhuri emisanga ali bizebiza njagisala naswiki omuntu yeesamba salatul jamaa ekirwadde ekisookerwako okugatta kale ate bw'atandika okulwala ekirwadde jukira obulwadde bukula obulwadde bukula ki bukula ekivaamu yali agatta ebbiri nga zigenda mu ssatu dhuhuri eyo njagisala naswiri ndi bizi ne bakasitoma degregdegre ekivaamu agena otuka kwaswiri nga ate ali bizi n'okusinga luli ng'egenda mu magalibi olwo kikuze ekivaamu yali agatta essatu nga kyeyongerayo ng'agatta ezi anti agenda otuka ku magalibi tannasala dhuhuri tannasala asiri magalibi ng'ali mu jamu atalina wasalira degregregre ng'ayongera ku ki yali agatta ebbiri n'addamu ssatu kati agatta nnya olwo ekirwadde kimutwala tayimu etuuka ng'agatta nnya agatta nnya nazajja ziviirako ddala ng'akooye atuuka ewaka kuyisha ng'akutuse kamala okwebakamu njazi okukansaali aba kyali ku maapu oyo ekivaamu ng'asalamu bwalumu ekiviira ddala ngaswalazi wakajjamu nti babai kyekyo yatugamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti innama ya ashaitaanu dhi'ibu linsan sitaani gwe musege gw'omwana adamu shaitaan gwe musege gwa binadamu lwaki yageraageranya omusege ku shaitaan mukimanyi mwenna nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yamala ebbanga ddene ng'alunda ebisolo mu ttale si bwe kiri yatunulira ebisolo bye endiga n'embuzi mu ttale nga bisinga kweraliikirira kintu eki musege wa innama yaakulu dhi'ibu min alghanam alqasiya naye omusege tegusobola kulya mbuzi eri wamu gulyamu evudde mu zinaazo kubanga omusege sayizi yaago ye sayizi y'embuzi n'endiga byenkana ekyenjawulo guno guli wild ate ziri ziri domestic omusege teguyinza kujja nga embuzi n'endiga ziri wamu awo tegusobola gwe gubeera ku kava nga gutunula akabuzi akawomerwa omuddo
nekata niko kulira ngeri kibayagula neche unisa yali agamba nze nawe kasi tobulamu bwe dunia bukuomera taniko kusalira mu office ya kusalira wane waka nja salira wane kumudala gwange nja kusalira mukatale kange shetani ekumaze ekituletira obutasaala jama kulaga mbu obulamu bwe dunia bukoze eki butuomedde ngalaba ogenda ku muzikiti wali asaala ebbuku lya ddi kiwanvu amaliriza akoze atya omusege gumusise omusege mu mbuzi gulyamu yeyawudde tekulyanga bwezibanga ziri wamu bamutomera kubanga mubamu ezitomere endigo gimanyi endigo etomere empaji eyo neeta ino yetabako kyewulidde neegera neeri omuddu gwekitegeera oti naye ng'ekubye omutwe awo n'enyumba neewuuma neegenda naye yo kyekola omusege kyegukola awo sibatabaala awo yali ategeeza nze naawe kasi twotandika okusaalira eyo ebbalibbali omusege gukusise omusege yaani shaitaan salaatu ljamaa kigambo kikulu fe abaami otugamba tusaale salaatu ljamaa ebyetaago byaffe bingi si kulwa nga shaitaani tusula mu butego bwayo ebyetaago bingi ebyetaago bya ssente birya ebyetaago by'emikwano biryawo nebyo bitugoya kati okuddiriza ddirizaamukko kusaala salaatu ljamaa naam عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد ب27 درجة عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه انزال يمكة تتوي جن عمر بن الخطاب رضي الله عنه ومكوى الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم أبا سينغا وكوى قال إنه سنة النبي بنا بلي بزا قال بنا بلي بقل سنة النبي صلى الله عليه وسلم نياب الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما يسكى حتى نزتا للسنة نغيال بسنة تيينكا نيكا عبد الله بن عمر تيينكا نيكا ekyokulabirako ye ngaganenabi weyakunkumula mu safaari tayitawo naye sunna tugijjewo yakyama wano nakunkumula nga naye akyamawo nga yalaba neyo naye sunna nenabbi sallallahu alayhi wasallama weyali emmere mu kawooteeri nga bali mu safaari nga bwoga ntitugenda jindi naye tujja kulya ekyemisana mu katawunika ejindi ka restaurant akagana nti walina okukolaki okulya ate katebe mu position yali atuddemu atuulira ddala waati Abdullahi ibn Umar ne ku luzzi bwe banywa amazzi mu safaari agati bane ti tulina okunywa ku luzzi bwe lw'ejindi bwe yanywa nali naye olwo nga nabbi sallallahu alayhi wa sallama yafa nga Abdullahi ibn Umar atambula ne banne nga tayita mu kifo naye batunyumiza lumu bali bali mu safaari ne bakyama ku luzzi okunywa nabagamba nti aa ennyonta tuzitereke oluzzi oluddako we yanywa ennyonta zaffe tuziseevinge tereka tunywe ku luli tusobole okugyayo sonna eyo nti kale waliwo akatemerero nga baleka batunka n'ennyonta okutuukawo nga lwakalira okutuukawo ng'oluzzi lwakalira ogamba otusse kubanga jjukira nti eddungu oluzzi okukalira okutemya aba waludde nawo nga tebakyasobola kudda mabega wawanvuye kati nga n'ennyonta kyebakola kisufu ate nga webalaga mu maaso awo wonna tebasubirawo luzzi twakugambye tunywa amazzi simanyi otuwoleza nankani ABCD kati labye otuleetedde anti abaanadamu bamanyi boogedde boogedde abeekyanze
Lugezi. Mutubanga na lugezi wazi vita tegeleke. Na wasini kilida. Na waluwa muti. Na wazandu, mulo wazaguna muti guwela ugutia wana. Ngati wali mazi. Bagu kula yo. Nga wagutu ndewa ansi waluwa mazi. Bagu kula yo. Nibanyu amazi. Niranga jeyo sunna nti wanuwa yanyu amazi sallallahu alayhi wa sallam. Yobyo buli ranga nti sahaba ki yasinga okwagala nyi sunna za nabbi sallallahu alayhi wa sallam hatta nezitali yenga alaba nti sizisula kujiirako ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda atigiriza nabbi agamba sallallahu alayhi wa sallam nabbi yali alaga enkizo yeswala eyajjama kuyekinnom Eswale ya jama ezito wa madala bili musanfu. Alfadh alwahid. Oba alfard. Oba alahad. Swalatu ljama. Oksali lewa mu nebanne. Nebannumu swala ya jama. Afdalu. Chisinga wa ahsan jabbei. Oksingi swala ya chinnumu. Amadala bili musanfu. Amakule swala ya jama. Orede oba olima dala biri musanvu okusinga sadeka ye wa dala limu wasadeka dala libali ki asade ni banne abayi na madala biri musanvu atina agenda kusinze ebirala mfoforo ashokula bila omuntu agenda ku masjidi ekigere buli kigere kyateka wansi mpera no wakabwali asalide wakane wali Buli kigere kyasa kutaka nchi mpera wakafuna ebyo omuntu agenda ku masjid asanga banne salamu neziba sala salamu neziba sala neka kasmairo ku face antalqa akhaka biwajhin talq okusinkana muganda wo neche nye kitiko smile na waliwe mpera la tahkiranna min almaruf shay'an ولو ان تلقى اخاقا بوجهه طلق توبanga kaka akalimo konna kalunji ko kakanya nebwe kiba usinkana muganda oneche enye kiriko smile eneyo ibadi likempera asalide wakafu nebyo na nyoto de salamono toledoli oyim smile zenono noli hatta bwe nyabatu gamba esola niwewe wedde genda ku masjid wedde jamee wedde hatika ti dhuhuri ha baji mazedde ise kwenda chikana buchaba mala kamfuni nanka niwa mpo msalu genda ku masjid wedde jamee wedde osuke kale mpere za jama ofne wendala bashaba bamu ridwanullahi ajmain Bweba shuriya nti buli kigere shuriya wa nsingo jja ku masjidi mpera ne basenguka ne beyongera yewala nava ku nyumba za Nalongo ne yasembera nagenda apangise kuza haji gundi owejindi distance ye wanvuwemu entegere abasoka balongo fundala ne yafendala as-salaf salihin Betuogela kwa ntili kukula yawe. Bali mulu senyiru lala. Na fetu li mulu senyiru chi. Era fetu yetu makoli nya. Tetu abajia kubikorua. Songe chitufu. Tuwa ina abajia kubikorua. Eri nya lijia kujali oka. Fetu wana gana li nya. Weno kumpita. Wala chito mpita. Bali palo wana gana bikorua. Tuwa fakoli nya. Echitufu bali mulu senyiru lala. Nafe tuli mulu senyiru lala. Omusala fesora ya muita kuta ya jama. Era wewe muise yeko nasigalanga alinichiri nomu. Talaba uchiri wawo. Oyo nti musala foyo. Omusala fuga asuro kweza olunaku ngatasude juzu ya kurani. Eche uunisa era nalabanga chiri nomu. Runaku, ngatasimu yu wade juzu ya kula neji. Nenga laba chiri chichi? Nomu, tuwa yi chiri wawo. Chiche chiri wawo.
nti musalafu bali kubirala nnyo naffe tuli kubirala ffe kyetusobodde okukola ku kibadde eki erinnya eryo twali kopinga bulungi nnyo ne tupesitinga ebikolwa twabibalekera ebikolwa twabibalekera ebigambo biwulidde kati wena tulaga eswala eya jama teyenkanika eswala eya jama naam alfadhi alfadhi yakozesa ekigambo fadhi oluwarabu baana bange lugazi fadhi kitegeeza wahid fadhi kitegeeza one naam ona talaga era madaala abiri mu ataano olalaza abiri mu musanvu wana nti eswala y'omuntu omu eyabangi emusinga amadaala abiri mu ataano hadithi zo bintuufu emu eraga abiri mu musanvu ate endala eraga abiri mu ttaano naye zonna ntuufu era kisigala ng'eswala eya jama ya bbeeyi ekireetera okuba nti eswala eya jama ya bbeeyi bano bwe tuba tutudde nabo ebimu ku birigirinyisa ebbeeyi be tuba tusala nabo mubaamu abaddu ba Allah nga mikwano gye mu masigidi omu muyinza okuba tulimu abantu 13 nga mulimu omuddu wa Allah ogu nga VIP eri kati amannya gaffe olw'okuba gali ku lupapula okuliko omukulu naffe ne batuyisizaamu awo kambabuuze singa otambula n'omwana wa Kabaka ne musanga road block otegana mubuuzi oyo agabuga nti abo bonna ndi nabo mubaleke tugende abo bonna ndi nabo buli tubeera mu swalatul jamaa ffe abamu situba balungi nnyo ekirya naye tuyinza okuba mulimu omuddu ogwo ne tufunira awo ti nabo bonna bonna gegamu ku makulu g'eswalatul jamaa mulimu ba auliya Allah mikwano gya Allah ala inna auliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun muno mu nsi mulimu abantu nga batambula balya banywa naye nga mikwano gya Allah mikwano gya Allah egy'okulusegere lwakuba ate ffe obuzi bwe tusanga ate ffe tulinabyo era tweyita byeyite olinaga nze ndi mikwano gwa Allah mikwano gya Allah emituufu aba talina nakyabimanyinako aba talina nakyabimanyinako era tebimukwata nako ye akola ibada ze kusimibwa Allah alirabireyo ku kiyama naye wane waffe tumanyimu abantu nti oyo mulabu oyo nti mukwano gwa Allah era naye nayimira naga nti nze wano mu Uganda wano sisaaga tetuweeramu nga 2-3 tulimba tini nnyo bakwano ba Allah ekyo kifu naye ng'ekituufu mwebali naye batibabimanyi era tebibakwatako obuzibu bwejjira era bwekifiira ku kyetuuma kubanga ogenda kukola ensobi ogenda kufuuka kabona otandika okugaba emikisa ogaba obugagga obaoggola bonna bali bayakyetuumye bamaliriza babuze ne babuza ate ekivaamu tebivaamu nga takyasaala bambuza batusadde nsalidde Makka ne nkomawo mbaddeko e Makka ku subuhi kati gimaze enkomyo ate tusadde n'omubaka sallallahu alaihi wasallam basinga kubeera mu Asian countries ali awo tasaala baba bagagga bavundu kulwaki mu bano bano bwati gwe ennaku munwa bakola amazambi munwa bakola mu bwenzi ekitunadde ne nabbi sallallahu alaihi wasallam munyiivu kati jukira abantu ngaabo era baba mwebali ababukoze aga nti ha yantegedde yantegedde kubanga tuyinza kubona bantu 5-7 nga temuli mbaakoze ebyo muteke wano sente bwe ziti nabbi munyiivu sallallahu alaihi wasallam twadde naye ekiro kati awo yakoze ezambi engeri ezaaleetako obuleesi nga bamuteera awo ngazingazinga ng'akuba mu jjuba atwala bali mu nnyumba ye ngatandika kulya tebakola basinga nnyo mu Asian countries
Malaysia, Indonesia, yoyo tate gana zipakisita nyezo chirevu chiva kunoze noku kuchifula mu yesuwo ninga tasa mbuyi mkwanu gwa Allah kati devo kwali tacha akola chi ati sala yaki nalinya levo eshitufu kuba kwanu ba Allah babamu neke nyiye bate yimanyi era teeta gana bimanya ari manya kukiyama. نعم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لقد هممت أن آمر بحطب فيحتطب. إنه حديث بانف إريمو أمتيك مانش ere limu obukulu bwe salatul jamaa nga nabbi sallallahu alaihi wasallam atulaga nti salatul jamaa ekakata tajib ekakata kuli mwami okujjaka baina ebisonyisa nga bwe tulaba era alayira sallallahu alaihi wasallam mbalayirira Allah ayina omwoyo gwange mukono gwe mbalayirira Allah ayina omwoyo gwange mukono gwe nali ndese niya lakad hamamtu yani lakad nawaitu nali ndese niya nga ngenda kulagira bavuka bakume ekyoto enkuba zikume zisogezo zibere wawo bazikume zibere nyinji bandagire mwana mulenzi biraya yazine bazine bakimeswala eswala itandike nzinfune timu ya bavubuka tukirambule ku byalo nga tugenda tukonkona we tusanga nga mulimu omwami atusako omuliro yukanti nyumba zaabwe zaali sansa eriva ku miti gy'entende ate omusana gwabiyita muddo oledi balungi nyo mukasana nyumba okukwata omuliro dakiika zoyita gammeka yali aleese niya sallallahu alaihi wasallama ne timu ng'eri seeti n'enkuba mazo zisetinga kasita bakonkona nga mulimu omwami tazze ku masjidi naye nabbi sallallahu alaihi wasallam ate oluvannyuma ne yeekuba mu kifuba n'akireka lwaki kyalimu okukosa abata wakati bwako jama katibanga buli woyo kyennyumba omukyala agenda kusulawo omukyala ejjube mukakatako ejjami mukakatako abaana bagenda kukola bati amakulu omwami omu aleetera ettiimu eri kumpi abantu mukaaga okukola ki okubonaabona nyumba bagyokyeza ennyumba eweddewo eyo ddiri yagisazaamu olw'ekisa sallallahu alaihi wasallama kyayina ng'agenda kukosa bannaalumanya ne saalumanya kati bu bebi ennyumba ogyokyeza bebi bimukwatirakuwa ebyajama abaavula yavula naye yali amaze okuseetinga ne ttiimu eri seeti ttiimu gyagenda okukola nayo ne imamu agenda okusaaza naye n'asazaamu ddiirwa eyo sallallahu alaihi wasallama nga akosa bingi ennyumba erimamu bintu bingi mulimu n'eminya mulimu eminya ogyokyere mu nnyumba gikoze emisango jama egikakatako mulimu ebitone byetuwa ennyumba eyo gyolaba mwosula oyagala tuyagala waliwo banna abalala b'ogisulamu nabo oba oyagala batuyagala oba oli mugagga oba kiki baita bafamigeeta bafamigation yabo ne bafiira buli waliwo ebirina okuwangaaliramu tewali buzibu tuba nabyomu kyokubeera mu nnyumba nga olimu omusota emyaka ninga tugulabanga allanga otaddo sula nago waliwo ebirina okuwangaaliramu kifuba wadde guwagula n'osenda n'oleta tulakita ne bakola ki nalabanga byonna agenda bikosa ekikulu ekiri mu hadithi obukulu bwa salatul jamaa olaba bwokesa nnyumba namba negwawo obukulu bwa salatul jamaa ku mwami eyenniya nabbi sallallahu alaihi wasallama yali emaze okuseetingibwa naye n'akisazaamu ekyo tuyigamu obukulu bwa salatul jamaa wadde tekyabaawo naye yali amaze okubanga alaga
esala ya jamankulu kubami. Nagenda maso natulaga omululu gwe tulinamu edunia. Natugamba nti singa bagamba je kumuziti bagamba ekifi kyennyama arqan samina, arqan kyekisambi kakasambi kembuzi. Agamba nti buli ajja okusala ku muzikiti bamumwa ekisambi kyaki kyembuzi. Gwekimanyi nti ate omuzikiti gujjula, omuzikiti gukubako ku lwaki tulina omululumbya dunia. Au mirima taini hasanataini, mirima nakyo bategeeza mbifi bya nyama. Iba nange badde mukimanyi nti ennyama kyekimu ku bintu ebisibwa okwagalibwa ku nsi kuno. Ennyama beef era wegenderezanga nnyo ku mikolo omwana nge tosalukanga olw'ennyama. Ennyama ekyayaganye n'abantu, ennyama eyeta olutalo ku muzikiti kakuzi kuyidiri adha, olutalo polisi nga genda oduzikiriza kiki nyama ereese obuzibu. Lwaki tebatuwadde? Basaze nti ebiri ffe situfunye nyama mu bintu bye wegenderezanga mu bulamu bwo. Mwana wange toswalukanga olw'ennyama. Bw'olabanga amaddu gagize mangi jangu nze wange, tugende ku bucha tugule kilo ssatu bazitokose ozirye bwogo okusinga okuswaluka. Twabiranga n'omugenzi Sheikh bamutanga Bahiga, Mustafa Bahiga rahmatullahi alayhi mu madalasa Sheikh Katumba. Bagina okuleeta emmere mucyeri ng'ennyama yawedde mudda, mukuba muno bayisanga baleeta asikama kafe sikama asiemu busatu bubi ng'esooka okugwa naye nga basomi bayirimu, basomi bayirimu bali abamu nga basomesa namulyanga tunka nabo. Bannange ennyama yammwe mulinde babateere wali nga mu bakuli mulimu sufuru yawedde mudda ennyama. Ennyama yakwegendereza. Tuli fenna naliko ku masijidi nga basetinga fayiti, nibabuza kiki imamu natusa okubba ennyama yaffe ku dhuhiya. Eno dhuhiya eddako tugenda kumukukubira emiggo, nimbabuuza nti kati polisi weneja nga mugigamba mutya? Polisi weneja kubanga eno okuba nemanya muwanira ki ansi agenda kubeera ejinti nyama kigenda baswaza. Nibagamba nti waayo ina ensonga katubireke masijidi namba nti ekubaganyirwa nyama. Kyokka ne wano nabbi sallallahu alayhi wa sallam bye yali aleeta ebyokulabirako ku salatul jamaa yakozesa bifi bya nyama. Nibagamba nti ku muzikiti buli anaasalye bagenda kumuwa akasambi k'embuzi kamu gujula. Wegeze olangirye wano labe olina oyisa ekigere. Nibagamba nti tugenda kugamba nkumi ezeezi ku dhuhuri. Allahu akbar. Naye nno ekyo nabbi takyogera ng'alaga nti kirungi mululu gw'edduniya gwe tulina ku dduniya, ate akhira situlina mululu. Kubanga bye tugenda okufuna mu mpeera za salatul jamaa ku akhira tebyenkanakana kufibwa nnyama. Omululu tulina mungi ku dduniya, akhira teri mululu. Ate ng'omululu ogwa akhira gwandibadde omutuufu kubanga ebyayo si bifi bya nnyama. Arqan samina ekifi ekisava. Au mirima taini hasanataini, mirima nakyo kifi. Niwe nagende oba agenda kuwa mirima taini ebifi bibiri hasanataini nga byonna birungi bisava biti wandabye emizikiti w'egibooga taman liduniya. Omululu tulina mungi ku byedduniya. Mulamanzan twali wano lumu ku masijidi yaffe. Eno masijidi bantu bangi bajja ne basaba nga balina events bagala okukolerawo bwe tulaba nga zikwatagana naki tubawa. Kati omwami naŋŋana twagala gabirako ono kawunga just kaba kawunga ni ku lwokutaano. Ne mugamba manzaani lwokutaano lujjuza naki? Kati ffe tugaba ku makya ejjoni n'egenda otutuuka nga tukoze eki tuvuddewo. Nti kale tulina we twasalira ejjuma wano edduniya oba yavaawa jamaani
nga n'okugaba kwawedde dda naye nga bakyajjuddebwa okugaba kwaggwa ngebula nga 2 hours ejjuma ekola eki naye abaafrika baasigira batudde wano obanga balozi banaddamu ne bayita akawunga akalatwa twasala nabo ejjuma eyo yonna ne wajjula mwanzi eyo nimbuza bulijjo bano bonna bali liddawa ejjuma endala sizaali bwe zityo omululu gwe tulina eriki edduniya kikyola nabbi sallallahu alayhi wasallama aleesidde ku nnyama kubanga okulya kutumala mu nnyo na wallahi nafsi biyadi okukulayira ndayira allah ayina omwoyo gwange mu mukono gwe oko kulayirira kukkirizibwa okulayira bw'otyo wallahi nafsi biyadi qasam naam laqad amantu an amra bi hatabin fa yutaqaba hatab zenku hatab zenku fa yuhtatab zikumibwe makulu zibere set thumma amra bis salati fa yu'adhdhana laha thumma amra bis salati fa yu'adhdhana laha ndagire swala bajazine wanategezamu iqama kubanga n'okukima bakuyita adhan al adhan kikozesebwa kukwaziina ne kukima thumma ukhalifa ila rijalin la yashhaduna assala nze njawukane kuswala ngende nnoonya abaami batajja kujama ennyumba nzoke ennyumba nzikumeko omuliro lwaki azikumako omuliro salatul jamaa awalo kyetuyigawo nti oluusi baamiirwa abo ne baimaamu asobola okuleka salatul jamaa n'atasaala ng'alina emirimu gya umma gyaliko kisoboka nga singa tukizuula tisinga eswala eba eyimiridde wajjo gikola obulungi asobola kuba nabbi yali alina kikola sallallahu alayhi wasallama naye ye atya kukosa bakyala kukosa bakadde kukosa baana kubanga bojjama tebakakatako naye singa kijja nga ba amir ekyo ku yunivasite ye madina kingi era allah abanga akuwadde omukisa n'ogenda ku yunivasite ezo eswala kisinga okwetegeeza yasubuhi etandika eri ku muzikiti nibajja muzirumu toyinza kumanya banajja ddi babakuba ambush omulundi ogwo buli rumu baba nesunizo kyayo teekamu ngaggulawo ngaakebera ngaggulawo ngaakebera ngaggulawo nze bankwatako bankwatako lumu naye allah ayina engeri gyakulamu ebintu bankwata lumu naye nga mmaze nani mmaze okusoma nga neragegi ziri awo enekyandikya okwebaka nnyo nempitawo oba oli awo beidhinihi tabaraka wataala naye bakaleeti nga setinga lagegi kuba nali ngendako yapooti olumala subuhi kati omwami mba nebaze wenti ankonako bwati mukulu bantu bali masijidi oyoyomutulo mba kadiyo namuwa kaadi nga ndi konfidenti nnyo kuba ntalina gyagenda kunzija ku lwaki bafuna kaadi ye nga ogugwe gwakwata ngaatwalayo eri mu ofisi tyabwe nakute ofisi egaba ebibonerezo ndala kati bagenda kunzija wanze amazi naye nga bambi yatunulira emigugu nga girya n'antunulira ng'alaba nange mwakadde sifaayo n'amanya nti nakasajja keesiga kyoba bino biki temuga ebyo bintu byange nga biri set passport eri awo tiketi ku mmeeza bankwata ku lumu lwe nali nvayo lwe bankwata kandoza baagenda okugaba ebibonerezo nga tebandaba ati nebamanya nti ono kubanga system one computer beeraga tuntu amutadde bakwatira ddala era bagobera ddala era tulina ne bamasheekhe baffe nga balungi mu irimu wano naye nga bamugobera sala naye tetuyinza byogera odde ku muzindalo nti oyoseeka nanka tesoboka sijampisa kubanga ate oluusi badde bamugobye naye ate wa mugaso ngaekutta omuzindalo bwati agasa tuli fenna naye lumu tuliko mu meetingi
no mkuru we somero akulira university abayiza bava mu Afrika baina ebizibu byabwe bakuyitiramu ABCD omu Nigeria mbuuza ekitugo byangu olweswala kyekiki nimutusa ku bunkenke kubanga bunkenke jamani bunkenke obutagambika ansa gyeyagaba era yeyabakugu bayirimu yatagamba tikati kwegyo emyaka oli mulenzi muto toyina sukaali toyina pressure toyina wakuluma bwobanga bwewebakubanga afudde obufi neswala netuka okuyitako oliwoliwo maze okulwala ebyo mu bukadde amakulu eswala eyo yasubuhi bwe batusobola kuzuukuka mu budde ng'okyali mulamu oba mubi katukugoberera eddala oddeyo wamu buli muntu mubi nnyo kubanga tuteebereza mu bukadde kapuresha kalinnye sukaali yebadde agize bwati omugongo gunaka amaguru gazimbye kubanga omukadde aba akaaba buli kaseera mba mukyatereza puresha bwate amaguru gazimbye muli mukwagala maguru atete sukaali ayiseemu kati muligire tugakanye ku oyo yasuubirwa okuba nti bwe tuba tumubbye otulo nesubuhi ekolaki emuyitako naye ggwe nga bwe weebaka bw'ozuukuka omukadde si bwe kiba nabeeranga ne muzeeyi kyeyune ayingira obuliri nga mulamu n'alwalira mu buliri weebuuza mu buliri balwaliramu batya myaka gaba ku 8 nakuzuukusa leeta akagundi kano kamuchaina onkuute wano leeta kamuchaina yamunkuute wano kurukuku omuto babeera bamukuta kamuchaina omuto omwami naagaa nti eritteeka terikwatwako terikyusibwa tujja kubagobera ddala bamugwawo mugwewo subuhi okulemye ti oli muto okuzuukuka gwe atalina wakuluma ayo nno meseji yali agigabira abantu abo egenda ku ffenna bw'obanga olemedde okuzuukuka kwegyo emyaka okusala subuhi mbwotulo tungi olwo ebirwadde ebiba bimaze okukusalako kubanga ebirwadde byennyini bireeta otulo olisala akalwadde akadagala akakakanya puresha ekimu ku binnuma seka muzaffar akadagala akakkanya puresha ekimu ku binnuma kakakkanya ne byetwetaaga ekyo kiduma nnyo kubanga kuba oluma lwokukamira buli kyekasanga nga kijagaladde wansi kumbe mulimu byetwetaaga kusigala nga bikyali waggu kotokabuulire ebyo sala tukingiza obulwadde bwa puresha ekivaamu ajatinga ayomba kubanga ajiyemeza eddagala erikakkanya buli kyonna ekirimu puresha balina kikakkanya oyo anaasaala oyo nga baze omukakkanya batyo bakakkanyiza buli kimu amakulu bwe tumubba baasi sala tusaasire eyo nno nsonga nkulu ku salatu lujamaa okyali mulamu oli fresh 100% healthy sala na singa babugamba omumumenti ku muzikiti bagabayo ekisambi ky'embuzi sisava akozeseza au mirimataini hasanatin era ategezamu bifi bibiri ebirungi ebyennyama wandidabidde embaga ku muzikiti oyinza okulaba omujjuzo ku lwaki omuntu ku duniya newekaba kantu katono nze gambye nebwogabasinja enkumi ezi gwe nogamba nti nze abasalyawo nongaba enkumi ezi tolina bwe bateeka ye ngumi ebeerawo yakuno okusindikagana lwaki omwana adamu alina omululu kukwatagana neduniya naye ate talina mululu kukwatagana n'akhira so nga ate ku akhira wewali ebituufu byetulina okubaako n'omulugu be nam وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أثقل الصلاة على المنافقين صلاة الفجر وصلاة العشاء
ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما لأتو ولو حبوا. عبد الرحمن بن صخر الدوس رضي الله عنه توامو غراكونيو صحابة أليس حديث يوم توانا أيوكو يجين لرزينيو إزيمكو حديث زينتيا إيران بيران جيرو زاكو بنا مش مانيتي عمر بن الخطاب رضي الله عنه يالي أتيرو مويوغي سيكورانتي أغوان بنا نفوس babanga umaru yela likirira kati nze nzani nzito waje jeno umaru ibn al-khattab radiyallahu anhu ne ntalo ziyalwane ezo zonna ngaline mukamawe sallallahu alayhi wasallam yalinga yela likirira chikubira mbashi banafusi kati ekibuzo kiri kimu fe tukole ki kigambo kya kwebuzo ekyo hadithi jales alaga ebimu bitendo bya bannanfusi an-nifaq obunnanfusi bulimu emiteeko ebiri an-nifaq al-i'tiqadi ne an-nifaq al-amali obunnanfusi bw'enzikiriza n'obunnanfusi bw'emirimu an-nifaq al-i'tiqadi obunnanfusi bw'enzikiriza obwo bukujja mu busiraamu era bye Allah baayogerako mu Qur'an inna almunafiqina yukhadi'una allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala bad kwenya kwenya Allah Abdullah ibn Ubay ibn Salul obo bubu bajambu silam era bo bali mu darikil asfali minan nar ebasemba ku bottom mu muliro gibasoka abannanfusa abo obunnanfusa obujja omuntu mu ddiini bumukasuka nasookayo n'abatali basiraamu mu muliro abashiriku bakufaru n'agenda ye ku bottom bo ne baddako ewaddako naye ate nifaqul amal obunnanfusi mirimu ng'obutakuma ndagaano eyo obwo tebujja muntu mu busiraamu afuna mazambi wa idha khasama fajara bayumba ne banne amokola olabanga omuntu nga ayumba ne banne awemula bawaga gambo ebunanfusi bunanfusi niye tibimujja mu busiraamu lwakuba singa bugenderera buyinza omusika n'agwa ate eri mu luwongo tubyawulira wa nifaqu al-i'tiqadi nifaqu al-amal aba manyamba batugandi nifaqu al-i'tiqadi obunnanfusi bw'enzikiriza obujja omuntu mu busiraamu bwe buli ebyo ebitendo biri byayogera mu Qur'an ate obunnanfusi bw'emirimu bwe bujja mu hadithu wa idha utumina khana bwoba omwesize ate akumpanya bwoba mu kibuga ngulirayo ku sukaali agula bisukaali sukaali ebyalayisi sente nazifisa wamutumye mulala ye nanyiganyiga nagula ebifanagananga na bamukola naye endagaano tagituukiriza naye ensonga ezo ezijja mu hadithi zakunnyonnyola tukola endagaano bulijjo n'abantu ne situleme okutuukiriza tuba tufuuse bannanfuusi na wa idha wa'ada akhlafa bwalaganyisa yawukana olagana n'omuntu tugenda kusala dhuhuri fenna ku muziti gw'ejinji nogwa mujja ne mufiirwa ng'olina kugenda kuziika kati abamu abantu abamu muffe waliwo ekiguddewo mu famire balinda ggwe bintu byetuwulira ku ggwe naye nga walaganyisa abasiraamu behoyima eddalasa mufiiriddwa kyebayita obunnanfusi mu ndagaano mu kaseera bwe mukolera endagaano ye aba akimanyi n'okimanya tajja kubaawo ajja kuba namuwumula deeti ki nti bweti alinawo kawumula nja kujja omunnanfusi mu kaseera bwe bamukolera endagaano ye aba akimanyi tagenda bitukiriza ajja kuba mu bibye naye so si mukoze endagaano mukanyiza alireda jajituukiriza newagwawo ebiremesa
Chovula, tumala gaita munu muna mfusi. Olobuta tukiza ndagano. Kule nsonga, tumanyi chitufu cheshiruwa. Tulifena? Obuna mfusi wokuwa ukana kundagano, wabiru muna mfusi, ya baya liyama nyi. Taja kubao. Na kusimisa busimisa, na kuteka mbitala. Nimuluka mwetala, mufumbi wa mchele, musa zembuzi. Nekitekele. Ogeno gilo tintuwe ya limu umura, kumwale na kunya. Kiwanji, alimu umura, wagenda luli. Tii ya rabbi. So sinti bagenze kuzika. Kuzika edashika, musekendi eji. Programi ulona kuyone chuka. Musekendi eji. Katilingi nisonga zo kufirwa, nisonga zo kuluwaza. Nalingi nze kulumumu dalasa. Nga ntudawu wakina kumusuma nganzenzi lako. Nafune simu eji. Chichi, umuka depresha jimuka susedi. Na weta uwezi wenti. Nakumuka nze nkaina, nze no mtu wala, nze mumanyi, nze manyumu sawo uwe. Tulifena, yuki natemika, miyake yu wakade wa feba tata wa mama, omu nonyako jana. Onu jimu nonyako enyo, tuena muba wala. Omu wale, kastombele wale gani. Sige niti kumba wala nyo mkusula na kuwa wangala. Wabula singaba ino wetafu, joli, ona muba kumbi. Baba ino wetafu. Uinzo muba kumbi mbia sente. Chichi, kumi na itano, kaanzise kusimu kati. Wena muba kumpi. Buli akamukona ko, ngoli close. Na ye, obunafusi wa miteko ebiri, obujjo omuntu mbu silamu, ye nifako al-etikadi, ba Abdullah ibn Ubay ibn Salul yobalina, obulaga wa nechidala, nga wanu waluwa chidala, obujjo omuntu mbu silamu. Ne nifako la amali, obwe mirimo jino, nga utugentu wa idha khasama fajara. Bane wabu njizi ngo yomba ne bano kuma laini. Omuna mfusi. Bawa gagambo. Uwa mugamba kwa nange ndi muntu. Bade njizi. Ndi muntu bade njizi katikati nkumi yu. Kati ntere da alhamdulillah. Hebi tende kwa chinda mfusi. Omuntu wa mutufu ne wabu njizi itava mulaini. Kuma laini. Tulifenda? Kati nabiyo agamba muhadithenu sallallahu alayhi wa sallamati afqalu salati ala almunafiqin. Iswala zisingo kuzituwele labanna mfuhusi. Ziswala bili. Iswala tisubuhi. Niswala ya ishai. Nienu hadithi elimwe bintu bibili. Atulazi iswala zisingo kuzituwele labanna mfuhusi. Niyatila muhadithi yunaraganti iswala zona tanu. Zizito wanyoku wa nafusi. Zino zisinga businzi. Zino zisinga buchi businzi. Na hizo natanu ziba zitowelida zino zisinga mu. Luwachi zino ziba zizito wanyoku wa nafusi ebili. Esoka ziba umu butitela vizibu chiro. Atenga wa nafusi ebitendo byabwe mulimuri ya. Naam, yuraona nasa. Baba kula ibada yeye na, yuna ibada agaraba mulabe. Ate, wakua katifetuli kumulembo kuli ni tala. Luliba janga masiji okusala, ngati mulimu buntuntu butado batado. Nga wimida na haba, ntumulaji ni ngabamu tuwa manjina bama. Amala kugula no ganti, mundi ya liwa. Katibaba na singatibate gana. Tuwanga suraza anzikiza. Kibajia mulaba. Chone chitende chokwera bakabandabe ate kumulembe guno chakudde jembe. Tugende nti omunafusi waba akola ibada agalaba mulabe. Genda mukusaddaaka. Selefi ngeri mukusaddaaka mwana wange kumulembe guno. Yagulidde omulema akagaali. Simu. Ngatimba kusosolo midi. Agabira omukadde omugaati. Selefi. Omunafusi yenna takola ibada nga tebamulaba.
ejirgenti nifaqul al i'tiqadi ebibijjo omuntu muislamu nifa obunanfuso bwa ezikiriza bwayogerako mu Quran. Tuyinayo abakungu betumanyi abaana agaba sente oba abaana bagenda batwala buyindi bajjanjaba mitima amala kuyita bannamawulire zikamera abawane sente bajje. Hey, tuyina we tugenda okusaddakira wonankani agenda India kumugira mutima nga tebaliwo tazimukwasa nga tebaliwo abamawulire kamera ezigenda okutimba amala kakasa kamera zonna baziwanise naki najayo sente. Ibada ennungi efudde kati abannanfuusi eswala ezebbiri ziba zitowerera nnyo teri akola ki abalaba ziri mu nzikiza bo bagala nnyo kabandaba. Ekyokubiri eswala ezo zombiriri ziri mu kadde ng'omuntu mukowu kuyisha oba okoye ate ku subuhi eri omuntu tumanyi nti bwabazuka ate abaakoye twebaka kuwummula ogenda ozuuka wenna nga ate owulira obukowu. Ne salaat subuhi yatuula nnyo mu kafo akazibuzibu we wali otulo tulo we tuwoomera wali akabugumo akabugumo kawulira bulungi naye baana bange akabugumo ako ak'okumakya ku saa kumi kitundu okuva ku kumi kitundu okudda eno wansi kabi nnyo ku mwami hatta kagenda ne katawaanya n'omaliriza mukama n'ayamba akakabuguma ku katawaanya nnyo sisitimu y'omwami tukewale akabugumu nga bukya si kalungi empewo nga bukya yennungi ku mwami eryo ddagala saa kumi kitundu kumi n'emu kitundu okyali mu kivunta bwowangala bwotyo ojja kumaliriza ogenze mbahabo gwe ng'omwami okusigala ng'oli mwami waka onywa agantu agakaawa tegategerekeka onakulimbye byakulimbye n'oli akuwa ebibi ebigaana ogende wala oyanziba sikyaddayo akabuguma ako sikalungi tukesambe bwobanga ogizeegize nnyo kumi n'emu zennyini kafukaviire okujjawo ng'oli mulwadde okujjawo twawadde safaari twakoye nnyo olwadde n'emirimu mingi obwolumu naye olubeerera nti oli mukabugumu abadde kabulabe nga bukya kubanga empewo eyo Allah aga nti wasubuhi idha tanaffas alayira empewo ya subuhi eyo ebeefuuwa nungi yay'omugaso ate ffe twebika bwebusi okujja kola weezitowanga erimu ekiri ekyenkuba kubanga ate waliwo ezitowanga erwaza bulwaza neera bwalumu kati eswala ezebbiri zitowerera nnyo abannanfuusi weetegereze nnyo si kulwanga ogwa mu layini eyo obunanfuusi ne bukuyoola afqalu salaati ala almunafiqin salaatu lfajiri wa salaatu lisha walaw yaalamuuna ma fiihima la atawuhuma habwa naye singa batulaga ku mpeera ze tugifunamu ne bwe tubadde twavula bwavuzi tubandi bali tujja alhabu yentambula y'omwana omuto aya ohavula amakulu ne wandibadde mulwadde at least wandi yavudde nojja ku masijidi okusala subuhi neisha. Eswala etaano tezenkana buzito zisingana ziri swala taano zonna zitukakatako naye tezenkana buzito ekyewuunyisa ezisembayo okuba neraako ennyimpi muzo neraako entono yezisinga obuzito subuhi ate nga yayina eraako eki entono bbiri wandibadde olowooza nti eyo yampeera ntono yesinga okuba enzito kubanga n'akafo keetuddemu kazitowa nekuddako ishai kubanga naye eri mu kafo kazibuzibu mumukyali baana bato musajja mukulu okutuuka ewaka n'atuula ne bakuwa akakopo ka kyayi n'okanywa n'amawulire nga gatandise mbw ate tugenda ku muziku kukyala isha si kyangu kubanga omuntu omukulu bw'atuula
obukoowu nanga bujja oledde omugongo muluma ne sukaali we ne pressure omuntu oyo aba fasita buli kimu kyanguwa kuyimuka kuyimuka kutuula kutuula omukulu abeera yakiwoleba eswala yawe naye isha kati ate ne bagattako n'aswiri naye eyo aswiri mu nsi naddala eziina seasons ezikyuka winter summer mu winter eba nzibu zinabirako mu nsi nga sports tumukola dhuhuri ewedde tusobola okufuna akabuguma akali ebweru nekakutanda ku saa kumi ng'okyali mu kisebe kya mupiira ogenda kufreezinga bunyogovu butandisa khalas mina kuyingira yeri hadithi egera nti man salla albardaini dakhala aljanna asala eswala ebbiri ezinyogoga ayingira ejjana ng'ategezamu subuhi n'aswiri mu nsi ezinaki weevezewo ezinyogoga tuli fenna mu nsi eziyina obudde obunyogoga nkuutira abavubuka okutambula okutambula kikulu nomu ebyokuyiga bingi mukaholide emabega kaawo nga ramazaani ewedde naddeko mukaholide ne bantulako ku nnyanja luva okwaya ne tugituukako naye nga tusobola kugiraba olw'embeera zaayo bona tuuka ku ntuuke amazzi nibagalaba kunansi ku bigere ebyo bwetunaba otogalaba onagalabirani ku bigere kiki nga wanyogoga gasitula olufune galukasukaawo nga lunyogoga katisobola kulengerayo biringa biri ebiri awo nzigalire onagiraba nowansi woti nti bwetunla wali olaba bire naye nga olugifulu awo wennyini weekoma yo nga awo wonna ewaddako wanyogoga amagulu meeru webeeyiwa nti eyo puloti gyenjagale awo wennyini kati erabi bano babano amagezi mwegali ne tusalirawo aswiri ne batugaba mwangu okuva wano budde buweddeko tugenda kugalawo twasalirawo aswiri nze nagisaaza naye nga ndi bwe nti nze sikulaga na bunyogovu nagisaaza supiidi kumba bali bantu teyobo baayo baamanyiira kale nga wanyogoga naye nga baamanyiira tujigumira tuti bw'otambulako ogaziya ki obwongo ogaziya entegeera era nebyosoma otandika obirelatinga n'obijja mu theory nebigenda mu practicals nam yalla ya walad khalek maana mashallah walau yaalamuna ma fihima la atauhuma walau habwa singa allah akulaga empeera z'ofuna mu swala ezebbiri nibwe wandibadde mulwadde ng'oyavula wandibadde ojja gye ziri ekyokuyiga mu hadithi kyekiruwa eswala ezo zizitowa naye zitowa ku bannanfuusi wekyekinge bw'olaba zikuzitoweredde ng'omanya nti wandiba olina gy'ogwa naye nga osobola okwerwanako n'ovaayo then netwiga mu hadithi eyo nti eswala ezebbiri ate ezo zirina empeera nyingi nnyo okusinga eswala endala kubanga zitudde mbifo ebizibuzibu era ku mulembe guno osanga abavubuka bakola ku zaakeedi nga eswala bbiri baziwangula dhuhuri n'aswiri kubanga babasembereza ebifo we bakolera ne bateekawo ebifo by'eswala ku zaakeedi zonna era bajjumbiza ennyo ku swala ezo dhuhuri n'aswiri kubanga edduuka lye liri wali naye ng'ogenda okukebera subuhi nga yakuma okugisala mu jama emyaka nga kumi ogenda okukebera isha ne magaribi byebasanga mu jama ekigambo kino kigendera abavubuka abali ku zaakeedi alhamdulillah mubadde mukoze bulungi obujjumbize ku dhuhuri n'aswiri kubanga abakulembeze b'ebizimbe byaffe batusembereza emisala naye neziri eswala zirina ogenda mu jama tetenkanya sala magezi subuhi egende mu jama ne magaribi n'eshaali si bonna naye abamu ku bo kye balina buzibu na dhuhuri n'aswiri kubanga omusala gulya
esigade ze zinamanya abamubibye na wan abi hurairata radiyallahu anhu qala ata an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama rajulan a'ma فقال يا رسول الله ليس لي قائد يقودني الى المسجد محدثين يا ابي هريره رضي الله عنه ارغب كلوا صلاه الجماعه غاتلغا انت النبي صلى الله عليه وسلم رمو امامي يمجيرا في مدينه امامي مزيبه طلبه رجلا اعمى يا عبد الله ابن ام مكتوم Abdullah ibn Maktum yeyajja. Abdullah ibn Maktum sahaba wa bei yali muzibe nga talaba minal muhajirin wango yowe Makka golaba zala yu Makka yasenguka n'obuzibe bwe najja e Madina firaran li dinihi ngadduse dini ye ave mbasajja bashiriku bu Makka era Abdullah ibn Maktum yogolaba omuzibe يسبب النزول سورة عباس عباس وتولى أن جاءه الأعمى نبي بيالي مكة كوانا سورة عباس يي مكة يكيل مكة كان النبي صلى الله عليه وسلم يينا ديليجيشن يدا سينكان يريموا بكونغو يريموا بغاغا أبايفو أبيبو بفوزي nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yali alaba nti singa afunamu abasiraamu kakubo bahona lebo hona lebabu bajja kuba bamugasa eri umma kati nga bawadde obudde yayogera nabo Abdullah ibn Maktum najja gyali nga yina byamubuuza ebyeddiini nabbi natamuwa budde era natamunyega Abdullah ibn Maktum tugenya yali muzibe ye teyamanya akiribwa kati mukuddingana omukoona kunga bambuza nti yasulala ensonga yange yasulala nabbi neyeekaba feesi ng'alaga nti walindaako Allah tabaraka wataala n'amunenya musuula eno abasa watawalla anjaahu lama feesi ogisibye neweesamba olwokuba ng'omuzibu akujjidde ye yali alina focus gyataddeko abantu bano ng'ayagala webanga munaana nenfunamu babiri se mu masijidi y'okufuna bahonale mu babiri kitegeeza akasente kakoze eki singa wabawo bwetaavu kati yali sahabu Abdullah ibn Maktum radiyallahu anhu Allah nanenya nabbi sallallahu alayhi wa sallama olw'ekikolwa ekyo kyeyakola banenya nabbi sallallahu alayhi wa sallama kakati fe bannakunkunyedda munna ine ekibuzo kyakubuuza kya ddiini weefudde wa mutawaana weefudde vumbi banenya nabbi sallallahu alayhi wa sallam yoyo Abdullah ibn Maktum naye ogolaba musajja wa bei era oluvannyuma yafuuka assistant wa Bilali kubanga Bilali yali mwazinyi nga ali yekka Bilali ibn Rabah radiyallahu anhu ni nabbi nalaba sallallahu alayhi wa sallam nga Bilali amenyika nnyo n'obuvunaanyizibwa bwa umma kwe kumulondera assistant omuzibe Abdullah ibn Maktum radiyallahu anhu ni twalaba nti ebikula bya nabbi sallallahu alayhi wa sallam byalinga akola byabanga biina makulu amawanvu agali hidden amekwa makusike yalonda omusajja atalaba kubanga ekifo ekyabali bakyagala bangi walu utaka Abdullah ibn Zaid al-Mazini yenyini ya roto kwa zina yaka nangi ya rasula kafunka hakala hako nanga kukula chi ana alladhi raaituhu zaini ya roto kwa zina wakuntu uridu unangi chifuncha hakala wakina kuchua Bilali zivata ziti busa no leta assistant ila mulabi bamtanga Abdullah ibn Zaid al-Mazini yaluto kwazina sente sizo nezo nga bwozitaba malaika aja nebi musomesa mutulo ebintu zena biroto nanga kafunkaga
era lumuna binaga mumwe mwayazinemu lwaki yalonda omusajja omuzibe namuwa assistant era bambuza nti ya rasulallah omusajja atalaba anategera tya nti eswala ekoze eki etuuse njazine mwabalaba mumugambe nti wange nti magaribi etuuse yazine kumbe kyeyali abala bano bonna abalaba bembangenda mu lutalo mbatwala oyo gwolaba yasigalanga in charge bwe bagendanga amasafaali simanyi tugenze ebadiri kulwana uhudi simanyi tugenze tabuuku nga yasigala nayaziina n'akima n'asaaza n'asoma kutuba ng'asaaza baani abatagenze abakadde abasajja bazeeyi abalinzi obutototo obutagenze kubanga bonna tebagenda nekira ku kitebe tekuvaako basiniyazi bonna weno osigalawo kati birali asigale oyo mulwanyi namige tumwetaaga tugenda ku mirimu nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yalinga akola ebintu bye ng'alengera eri ffe tuba tukola ebyaffe tubala leero kati sawa zino ffe bwe tubala abdullahi ibunu umu makutumu asaaga akutula mu ngatto za nabbi zitulikamu bazikwambazo ziwulire sewe yalinga in charge mu madina ng'omukulu atambudde tebaamuloopako n'olunaku n'olumu batusaaza biwanvu bakiki ti omukulu abakulembedde bulungi alhamdulillah omusa tewadde kutambula ejjuma yazisoma zikutuba zonna biki ebigambo byakusaaga ebyo banange umma tekulemberekeka nsika kamuga mumusaasira nze nga nsobola ebyo mba nabisuddewo dda bano balwanye bano bakuvumyavumye bano bagala tegula abdullahi ibunu umu maktum yali muzibe naye okusooka yajja namugamba nti ya rasulallah ndi musajja muzibe nga bondaba laisa li qaidun siina mwana nkwata ku mukono kubanga yita nawasa talina baana oluvannyuma yawasa naafuna siina nkwata ku mukono ngwa mu binnya ngwa mu myala ntumira agantuntu nkusaba onzikirize nzeeme kujjanga ku muzikiti kusaala nabbi naamukkiriza nti nkukkiriza ensonga yetegerekeka aba atambula nga agenda naamukobola nadda kwe kumuza nti hal tasma nida omwazinyi bwayazina owulira naamugamba nti ya rasulallah okwazina kwonna nkuwulira naamugamba nti fa ajib yanukula okwaziina amakulu okwaziina bwe bakukowoola nti hayya ala sala mujje era esala yanukula ojje wano hadithi eraga nti bwe baba bagambye omuzibe tijangu ku muzikiti osaala ejama bwetyafe abalaba kubanga omuzibe yannyonnyola ensonga zitegerekeka na zirabwa naayonka buganda bwakyogera erabwana ekyo kirabwa naakola ki kiri mu giraasi yamugamba nti jangu wano kati akabuuzo kali kamu akakunizo ak'omutawaana olwofe abalaba omuzibe omugambye ajje era kasa yamugamba nti jangu esigala jja so si naye kwekandagga sinyonyodde ensonga zitegerekeka kati ate bulya byoŋŋamba yategea nti ya rasula lo ŋŋambye nzije nti baasi yajjanga ku masijidi kweguwa ne mu bintu banange okujja ennyo ku masijidi okusala oba okulyetinga ne opportunities mu bulamu bwo kati ate abdullahi ibunu umu maktumu teyagwa mu bintu teyafuna obwami abakuba ng'ali asaliraka ekyavamu kati nga mukulu agudde mu bintu bamuwadde obwami akuwa obwami akuwa kukola ki kulya gwe ssebe okusigala mu muzikiti gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam nga gwotula ku mimbali ye gwogenda emimbali n'osaaza n'otula ku kituuti kye ekyakusaaga kyokka kyokka ekyo kimala niba tufunye sente gy'okuma okujja ku masijidi gy'okuma okwongera emikisa gy'omubulamu ku muzikiti waba emikisa kisa avubuka abasinga tebakimanyi nze ndiima oba oliawo njaliyo omuvubuka abeere kashiya mu supermarket yange naye njagala ng'omwesiga
amakuru rero nakulonda kuba no bokolaje bosaza wali yajalonga agira ba deliver batano ba deliver abo nagubyo wali wabadde badde nabagubyo bonna ninja wale bwesiga gwe ku muziki ti waba opportunities gwesigale ka mu karumu ko kupangisa uri ekikomando ocho emikisajiri eno ibada ozikoze alhamdulillah ne emikisa ne jegulira iruli akugira nti njala omuvubuka mu myaka bwe kinye bwe giti ajje njina njala mu akugira nti oba muwalwa ku bano kati ntajja kunsaza kampeyo zina yagina vuga bitulira by'omusajja taki sisimanyiye ko sita nze nsasulo zivuga era nonda mbano nti gendo vuga emnaka lwakuba mulimu abatuswaza Shaja jano era deliver ne mwa deliver kumbe tamanyi mmotoka nagenda atomera tumere muke ziri mu parking eziri mu parking yazirumba yo nga munana tu zonna nagenda nga kubaka laini banjawe simu imamu wanzi se munagenda ne mtu kiri omami yangamba nti mvuka bwe yazo vuge mmotoka twa tusimbule waka haja tija mugendi nga tugadde rujiru nenekanga dereva asimbule mu kutagadde kiki rujiru ali twa tuseje tulaga yalumbe ziri muki chukanga liye kama kubo munana eneye beyo nonese esoko jiveko sosa sula febe byote bitukwata ko ngono manya neyo fesoko tulezeza fe. Zemuru kamuinda. Ebigambo birabi. Kati Abdullahi ibn Maktum radhiyallahu anhu wajagwa mubiki mubintu kujja ku masjid. Kati habukuru hadithi ene tulaga nti omuzibe era naye alina okujja okukola ki okusala salatul jamaa. Alina okujja okusala salatul jamaa. Naam. Rajulun a'ma Abdullah ibn Maktum radiyallahu anhu ye rajulun a'ma muhadithino umusajja omuzibe era yoyo abasa watawalla anja'ahul a'ma anga ajidu muzibe omuzibe oyo ali mu abasa oyo ya Abdullah ibn Maktum ekigambo a'ama ye muntu eyazalibwa nga talaba naye ate eyazalibwa nga alaba n'alyoka afuna obuzibu mu ndwadde n'aziba tebamuyita a'ama bamuyita kafifu bil kaf gwe bayita eyali alaba n'alwala oba accident oba ki amaaso ne gakola ki ne gaziba wamita kafifu naye kati ffe abakyakayiga obuyizi oluwarabu tuzingirako mu byonna mu kiki tubona tubayita ba a'ama naye omuwarabu oba oyogera naye era akubuuza oli a'ama oba oli kafifu amakulu wazaalibwa tolaba oba wafuna bufunyi buzibu yabyawula al kafifu yalabako n'alwala ate al a'mash bebana balina ebizibu nenda mukulaba alaba kitono yeetaga galubindi asobola okubeera nga ali short oba long y'omuwarabu yamugattira mu kigambo al a'mash bewosanga okulaba enateeka wano bwaki agira ati ati nolaba ngaagira ayina olwokyasoma webamita a'mash oliti kakati netubirayo ne a'waru owetturu al a'waru abalina limu naye omuganda gwayita owetturu kati then wajja al basir araba maaso gonna malamu kakati yetuyigamu waliyo n'abantu abalala abalina ebizibu si maaso gokka waliyo abantu abalina ebizibu okujja ku masjidi nga olusu olubi
sala tusasire ya Rabbi nga singa jja n'asimba nammwe temusaala yalwala obulwadde n'afuna olusu olubi oyo naye ajja kusala tulujamaa naye tasimba naffe abeera eri neesiga nti atuleka abeera eri kubanga yeesitaza banne ate twetumwetaaga ajje mu masjidi tasimba mulayini oba oluusi yalwala ebiwundu naye nga bivaamu akasu aba ajja kujja naye abeera bbali sala atukingiriza embeera ezifaanagana bwezi so ni bannaffe abataasa bazirina mwana wange eduniya eno si nyangu emabegako eri fe olwokuba batulaba osomesako ku leediyo kuki banesi omwana omuwala mubalagavu naye nga alla mugezesa n'ekirwadde bwemulaba ng'atudde awo ga nti bano singa famiry enzikiriza ne mbawa mahale ne bamumpa naye sembere otule waali nga alla mugezesa ayinaki olusu lwamaanyi nnyo nnyo nga lubi nnyo naye nga labika bulungi ate muwala muto kati lubanyu baba naddagala oba ndi musawo oba kiki tebaga nti sinakimanyi ku byaddagala naye mugende mubahabo nti tutambudde duniya kabula katono tugende ku nsaasi abahabo gundi wahabo wegindi mugende ku wahabo emityana tubikoye tetudda mu muhabo ffe sente zaffe zigweredde kubanga waliwo ensonga zetwogeraku wano oli naluuza ndozi oli medical doctor nembaga nti sina kiki sina kyemmanyi ku biyinza kuyamba lukuya zonna tuzimazeeyo naye lumumba tuli nakasero mu dalasa njijanjogera bwentiga wano omwami teyanyega ngaagenda nadda n'obudomola bubiri 5 liters obu nga bulimu ebidagaladagala byo byaffe oba mululuuza biki nga nti abantu bali bayogerako nti batwalire obudoola obwo tiba bagamba abo bamukowa nikiti gwe babwe sagala sente kati nali nasigaza enamba yaabwe kubanga mu office baclient abajja oleka owandiise wansi nga mbakubira nga bakiima ddagala mu nnaku ssatu nga neeraga terinaggwawo ne bajja ne bakumawo n'omuwala nga nti kati gwe nawulira olina kyomuwuliramu nti nedda ezi kati nga baŋŋamba tuwa ennamba y'omwami oyo tumusiime yagaana yagaana nsina kyenjagala njagala alla kunsiima ate bano bansiima kubi yagaana kubanga nali sinza gibawa nga tisinamutegeeza yaŋŋaa nti omwana omuwala wamulabyeko wamuwuliddeko nga takyavaamu kasu nti baasi kikimala bansabire busabizi alla yabansiima bansiima kubi kyolaba mu luganda bagamba tokweka bulwadde beera ngaobunyumya kubanga muba noobunyumiza alla ayinza okuleeta bubalaka ng'aliawo mukadde kadde najayogera eddagala nga ne bwomutunulira bwotyo mubuuza wasomako paka gwaggwe ngaebyokusoma tebimukolera tamanyi nakuwandika linnya lye naye nga alla atekwatadde baraka baatambula ba habalist ne babamalayo ne bazigenda mu zirukuya ne ziggwayo ne bagenda ba medical doctors ne bamira empeke ne bigwayo ne bagamba nti kanange yali abagoba naye nga nti atiraba alla ayisiriza kunje kuba nali bagi nti banne nange simanyi byaddagala omwami omu yabawa 10 liters 5-5 nga kiki tayongera mu mazzi anaabe kunaabye gende yeebake mumanyi omuvubuka nakatukyali naye abeera namudalasa zaffe eyabawa eddagala eryo kaakati ne ndyoka nkulabira abo baballa ate baavaawa nange yaŋŋanze siri musuubuzi siri musawo siri kiki newaddeko oli basi siga nti buli kaseera byinaakola oba bunankati oli alla emuggulirawo nakati omuwala yafumbirwa dda alinaabaana yakazala balungu tayimuzitu abazaala babiri babiri ngaakanyonyi wabaabo azaala tayimuzitu be baana bana kubanga oledde yali leeti naye bannange alla waffe atwaggala asobola okukereya ekintu kanajja n'akiggulawo ate n'akubisiza yali alaba ali leeti kati ate banna bamusookayo n'abayita nakaata sinazaala
ya mwaba bana nundi evi tuwefenda katukula baine enduwa de buwezitio neji mewe mkakataku lakua baje kubira bali inshallah ta'ala naam wa an ibn abbas radiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallama man sami'a nida falam ya'ti fala salata lahu illa min udhuri omuntu awulira omwazi natajja taina sala okujjako nga aina udhur ekisonyiyisa okujjako nga aina ekisonyiyisa eno hadithi ya mutawana eraga nti omwami atajja ku masjidi kusala jama naye nga azanya agiwulira taina sala sala sintufu fala salata lahu illa okujjako nga aina ekisonyiyisa era ebisonyiyisa ekisonyiyisa kiteekeddwa kuba ku ebyo nabi byayagamba sallallahu alaihi wasallama sigwe kukyeteerawo birina kuba mu ebyo obusiraamu bwe bitugamba nga al matar enkuba wa al marad obulwadde ate obulwadde n'enkuba si buli kika kubanga lweyo lwandagirize enkuba esonyiyisa omuntu salatul jamaa المطر الذي يبلي الثياب اتوبيا غابونو تكلا كو موزيكيتي وين نوبا موبيس ني اتوبيا كو انو كوبي بيغا بيغا وان اي سين كوبا غيندا كو مسجيد اي انكوبا اسوني سا صلاه الجماعه اسوني سا صلاه الجمعه نغو جاتوكا نغو لينغي جوبا وينانغو توبيوتي ني بوبانغا انكوبا بو كوبا اوشاسو كوتوكا نغو مو وكالو genda no, ne almarad obulwad obusonyiyisa sibuli obulwad obutakusobozesa obulwad obulimu kamunguluze obulwad obukutu neso si ndi wano kasenyiga kangiragira kantulebwa ndi wano simanyi newulirawulira tulira tempulikya era wootegerera nti tebadde enkuba yennyini era wootegerera nti tebubadde bulwadde bwennyini yesimu gye bamukubidde nti sente zo zotubanja tuzirina zikime ayimukirawo ayimukirawo tayinza bbaga nti ndi mulwadde sisobola ng'abaka akapiki agenda kima sente ayimukirawo mu nkuba omwo mwennyini ng'abaka akapiki genda kima sente kitegeeza ne ku muzikiti osobola alkhauf okutya ebya security atingazi subuhi hezo abatemu mbwa kifeesi kubiba emitayimbwa naye kinneewunsa ku bavuuka baffe ku subuhi tebalabika nti batya mu kkubo nebabava okulaba aseno ate tebatyamu kubanga ogwaseno gugwa ku 8-7 olubeerera gugwa 7-8 ogw'ekiro nebatandika okuwumpa oguma mu makubo nga baddeeka temuli babbi temuli batemu temuli mbwa bwolwogera ku subuhi ntya abatemu mukubo eyo gye bata nifaaq obunanfuusi nga gwe obwekolako kennyini ebisonyiyisa omuntu okusalira ewaka omwami byannabbi yabitugamba salas alkhaufu okutya kuyingiramu ebintu bingi okwa security waliwo abamu nga bwalekawo ennyumba ye bagenda gibba katifa basula mu kafunda eri mutoninnyira bakubaza olubaza nti ogenze ku muzikiti jjukira n'ennyumba zaffe ez'omutoninnyira enzigi zeezo ziteeka egi nakabise bwe kati nam oyinza okuba nga otya mu kkubo oba otya kulekawo maaliyo naye ebyo byonna byonna okutya mu kkubo n'okutya okulekawo emaaliyo si byalubeerera nti nze kubalaasi batugamba jama tetukakatako oteekeddwa okuba nga okola puroguramu nsobole okugenda ku masigi okusaala ani gwe naalekangawo wano esobola okuba nga otidde kulekawo baana omukyala taliiwo kulekedde obwana tobusitule genda nabwo ku muzikiti tolina gwobulekera bayinza okweyokera yo bato balekawo obwana obuto myaka 4-3 kiki kyata tusibiddemu agenzeku muzikiti kitikikirizibwa kutta baana baffe
Naam? Kati al-khawf okutia kuingina mwini songa nyingiko. Si kutia butimu kubo, wabula ne maliyo jile sotia. Bana okumanyo okutia kwa agenda wala. Kukuletiro okujia kumasijidi ne bodayo. Ni wasala ishanga tusadengo wale ingila bule ingizi. Hantu nizo kutunyanga wale kawo bodo kusinda kufesi zola vezu. Benzo jiba. So kutule kubodayo. Kutuna amale swala, ugambe isi majangu. So kumkumileko kupichiani, wale kusala isha. Chisinga kukuliganti haa. Boda na jisanga Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wale visa jachenda nefesi baji kwa yazimba, chile ikachibi. Kahiri magubu biyari hima roba. Sika kasanti pichi yange nisana. Iyo si swala. Tula kupichi jikume. Iba nimeba male swala. Ofune muno gomanyi. Osoro kusara ngo mutima guli kuchintu echi. Swala. Ni moto kawaziri. Bwalaba nga wota de moto kayo mkusara. Ndabi wamu uindiketa uinzo vitabisanga kolo kusinzila vola vye. Tula moto kayo swala ege. Obe jame guwa egwe. Kubango ina khawfu. Okutia. Khawfu e kujisa kwa salatu ljamaa. Teba swala, okubango limu swala munda, ngatu mutima tegujirim. Kubanga mubiko li swala, al-khushu'u. Kadi aflaha al-mu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Bama zo kwezi mabakiriza, abalino wetu waze muswala. Wabali muswala ba muswala. So si, sika kasa. Abamu akubani budget, kuzi saidi mire neguda mmeka. In case, singa sanga budget ute. Tula mumoto kwa yote china buzi. Bana, obusira mbatu gondeza. Ula kuwa feba gondeza, ati tukarubia bikarubi. Bwatu gondeza, buluwe chichukamu, chichuke namula. Buluwe chichukamu, chichuke namula. Finituka tuweka kubili za tuti. Ufide mumoto kabantu wali mkusari, mwoke kusingile swala. He dunia ngeba mazemu. E mumoto kana kumoto kakano. Kwa kusingile swala. Neda siwe chitio. Kume mali. Lwa kubeye chule, china kwa chigende lele. Tifibatu gambu, utula anga wano. Utula anu kumamoka ya. Aha. Chovola ba emisikiti ba providing security. Batu basura kusala angu matuma kubuli wangu. Kati hadithi ya gambi. Tio muntu wa ulilo kwazi. Man samia nida. Yena ba ulilo kwazi na. Wewe unyo kwazi na kuna. Oba kwa muzindalo. Oba kwa mumwa. Kwanga tulali lo kwazi na kutufu na kwa muzindalo. Okuwa mumwa, na aliawe manju tawulida. Ali manju weye nyumbe daka, utaswa kuhulida. Atenga Bilal, wealinga ya zine Madina, ya sani kilanga Madina, na mumwa. Bobango genze mumra, wabahijia, gamba yinsuwa kitao, akutuare, echifechila giwa, edobozi ya Bilal jia kubanga, tiwa kumianga wa. Oja kwe unya, 7 kilometers. Kubanga University ya Madina weli baganti Iblis Shaitan weyahudi yanga bidari ya tandiso kwazi nangewenyu kemi sinde nga jebele yo kubanga edozi nga telicha atu kukayo woi mponye mponye mademfa misinde nga jetu wali fumula ni mfufu riwaye zimu ziga manti weyahudi yanga azani nge takule misinde kutaka nganu mukaguta niko jiitamu okutya ekigambo ashhadu an la ilaha illa allah paka we uli anti devosi chakula chi sishali ulira etula 7 kilometers oyo Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu ngataina microphone nifu rwali ndi bajja ku microphone katika mbuzi umwazi nyuma ni wafenga alya nga goli muzu nga tena microphone so kuuli olensi ya chuka generator mamoto kagale kana ebimwe bikuba buunga ebikube mwanyi ebizimbe biwanvu bisikiriza malobozi kati okwazi na kwa fokolo alero kuogera ko okwo muzinda alo sikwa mumwa owo mumwa uliza bali yao
omumwa abali awo bawuliza. Just muwuzi wali wokka, twesula muwulira. Kati okwaziina okw'omuzindalo yenna akuwulira n'atajja, talina sala okugyako ng'alina ekisonyiisa, ebyo ebisonyiisa oweekitiibwa nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallama byatuyigiriza. So si bwe kugunjawo bibyo ebigunjeewo sibikkirizibwa, okugyako kiyinza okuba nga kigunjeewo n'okiwa omumanyi wa irimu n'asooka akikuba mu tooki n'alaba nga kigwa mu khawufu, kubanga khawufu erina bingi. Khawufu okutya kuyingiramu bingi, n'ebyotasuubira nti biyingiraawo bisobola okuyingiraawo. Namuhadith wabarakallahu fikum wajazakum llahu khair. Wikyejja dalusu yaffe egenda kubeera ku hoteri Africana, wante tugenda kubaawo insha allah ku sande. Mujja kujja eri gyetujja okusomera, tusalirawo dhuhuri, tusalirawo dhuhuri insha allah. Nosobola okujjayo ne munno oba mukyalawo oba maama aba tekirina buzibu. Gyetujja okusomera bategekedde eyo insha allah, tukyuseeko ku kifo tusomereko n'eri. Nziramu temujja wano kubanga ngenda funa essimu nti ate ffe tulinajja nankumbi ku makya. Tujja tandika sawa musanvu kitundu nga twakamala dhuhuri, tujja gisalira eri insha allahu taala. Wabarakallahu fikum. Ebibuuzo ebibadde bize leero nabyo tujja kugenda nabyo eri insha allah. Wassalamu alaikum. Ekitabo mujje nakyo tugyako mu Bulugh Maram yennyini, era ekitabo ekyo Bulugh Maram tujja okutambulira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.